abamu kuba Isilamu e Masaka benyamivula banabo abatu alibwa mukoti obabatu ala mukoti akulira imamu akulira ba imamu mukuleta Masaka era imamu omukulu w'omuziki kyokwe Masaka omusasu wafe Edward Tomusange Kayinja katuwe bisingawo ba imamu na abasilamu abakulu e Masaka basabye banabo abasatu okuli Sheikh Hamad Kayemba Haji Hamis Kafumbe Kakomo wamune Nasuru Abdalla okugenda mukoti olunako lwenkya bamenyewe emisango gye bagula kwa kulya ba imamu mu Greater Masaka era imamu w'omuzikiti omukulu ogwe Masaka Sheikh Abbas Nseera ensonga bazimalire mu busilamu bano basobola okuva mu kkomera bana basatu batwala Sheikh Abbas Nseera n'abalala basatu mu kkooti oluvannyuma kkooti n'ebasindika kwa limanda mu kkomera ery'okusaza okutuusa ku lwokusatu lwa wiiki eno nga baggulwako emisango ena omuli okukuma mu basiraamu omuliro mbu balwane n'emirala olunaku lw'eggulo bamasheeke n'abasiraamu abakulu mu Greater Masaka bangi beeyiye ku kkomera ly'okusaza okulaba ku imamu Sheikh Abbas Nseera bano nga bakulembeddwamu Amyuka Pooki n'omuwali Mukata Abdalla baavumiridde nnyo eky'okutwala imamu mu kkooti ku nsonga ezandibadde zikolebwako era ne zimalirizibwawo olukiiko lw'obusiraamu e Masaka ne basaba Sheikh Kayemba Haji Kakomo ne banne baddeyo mu kkooti bajeyo omusango gwe baatwalayo imamu ave mu kkomera nti kuba n'embeera y'obulamu bwe si nnungi njagala okubiriza bakama baffe abaatwala omusango guno olwaliro guvudde ku bannaffe okubeera nti bali mu makomera okubeera nga beekuba mu kifuba bategeere nti olwaliro bayinza okuba nga balina kye bavunaana abakulu bano naye olwaliro bakakase nti nabo bennyini balina ensobi ze balina oluusi abantu ze bakyasirikidde bwombadde wano mu kkomera ntunuulira abantu obungi bwe baziddemu okulaba mukama waabwe Sheikh Abbas Nseera nga imamu atukulembera kikakasa bukakasa nti Abbas mukulembeze asobola okugambibwako asobola okunenyezebwa singa wabeerawo ensobi yonna tukakasa bukakasa nti oba oli awo aba batasobodde kwefumitiza mitima gyabwe na kukwata nsonga mu nkwata ya kisajja kikulu wabula ne balaba nga lirikuba ettuufu ery'okusiba bannaabwe nti kibakoze kikyamu Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City. Kanisa ya Uganda ekunukirizo okweza ensimbi akawumbi akalamba ku nsimbi obuwumbi enkaaga ziyeetaaga okusasula ku bbanja ery'ekizimbe ekiba ezibanjibwa ekkanisa ya Uganda ku kizimbe ekyali kya Chachaus mu Kampala. Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalu bw'abadde akwasibwa cheke ya bukadde 2 ezivudde mu kibiina ekitaba baliko obulemu naddala abakubiriza abakaluubirizibwa mu kuwulira n'okwogera mu maka g'obwassaabalabirizi e Namirembe agambye nti sabbiiti ejja basuubira nti baakuteeka ensimbi obukadde 7 ku akawunti y'ekkanisa ezaakunganyiziddwa sabbiiti ewedde. Agambye nti obukadde 5.7 zaakunganyiziddwa kuva mu bakristaayo abali mu masekati ga Uganda so ng'obulala obukadde 2.1 zaavudde mu bitundu by'eggwanga ebirala eri abantu abalumirirwa ekkanisa. Saabalabirizi Kazimba Mugalu azemu okusoomooza abakristaayo abatannakwasizaako kanisa ku nteekateeka eno basitukiriremu ng'obudde bukyali. Bongereko ku basomesa kakati nina bano be ngenda okuweereza abagenda okusoma obwawule naye kyandeetedde obuzibu simanyi engeri era kasita admission we bali wano engeri gye bano abataputira kitegeeza tulina okusasula ate ono atagenda kusoma bwawule naye abeereyo mu UCU ng'ataputira kati we baba babiri mugenda kuweereza tunaabakola tutya kale no nsaba bano bakigalaba nabo twongere ku basomesa baabwe beyongere tulyoke tusobole nabo bambi basobole okuba nga baganyulwa mu bigenda mu maaso. Abatuuze ku kyalo Kikungwe mu Lukaagwe Butale mu kitundu ekyakimanya Kabonera baguddemu entiisa mutuze munnaabo w'emyaka 9 bw'asangiddwa ng'attiddwa mu ngeri y'obukambwe. Ssentebe w'Ekikungwe Deo Sekito ategeezezza nti omugenzi Edirisa Mukasa abadde amanyiddwa ennyo nga Kalambo era abaamusse kigambibwa nti baamuggye mu nnyumba ye ne bamufulumya ebweru nga we bamutemulidde. Diriisa n'abakakiiko kike bavumiridde ekikolwa kino ekituusiddwa ku mutuuze munnaabwe. Kuvumirira ne kuvumirira yenna abantu ab'emitima emibi mwami Diriisa abadde wa myaka 9 akyala okutuusa emyaka 15 egiyise baamuyiira asige kati ye bamutemye etemye nga kyafudde kimanyi kizibu kyonna kyabadde na muntu. Wetukoledde guli ino nga poliisi eganye abatuuze okutuuka mu kifo ewagudde enjege eno esobole okukola ogwayo ogw'okunoonyereza.
Abachala mchivuga luka ya mdistrict ye Kalungu batendeleza radio ya Ssaabasajja Kabaka Kyabasa Famulo kugunja wenteka teka ya CBS Pewosa jibagami etiba yambye nyoko yukula kulanyano kuvambu pangisa. Bana abayita mu kibiina kya CBS Pewosa ekyabaako kyoyiga mu kaperi luka ya babadde mu lukiiko lwa olumalako omwaka ne bagamba nti okuva lwe beegatta ku nkola ya Pewosa basobodde okwekulaakulanya n'okukyusa obulamu bwabwe baweredde abaana bazimbye ennyumba n'okuteekawo enkulaakulana endala ebagasiza awamu. Amannya gange nze Lusinambalirwa. Natandika ekibiina kya Pewosa kino nga nnyina ekiruubirirwa kubanga abakyala tuyisibwa bubi. Tuyina kigendererwa tuba tuyina emirimu naye Pewosa ennyambye nsobola okuterekayo ne neewolayo k'okuwerera abaana bange naye era nfunyeyo akasente akamu k'enterese ng'ekiruubirirwa njagala kuzimba kugula ploti nzimbire abaana bange tubeerewo bandi mu kazigo era neebaza Pewosa ne CBS mbyebaza okulaba nga batubeezezzaawo kuba twali tetukimanyi. Amannya nze Nalongo Scovia. Neebaza Pewosa njebaza nnyo okutubeererawo kubanga ploti yange nali njirina naye yanyambako okuzimba kati ssaawa zino nti ngenza okumalako omwaka nga mmaze okuyingira ewange. Omukwanaganya wa CBS Pewosa mu bendo lye Masaka Kasujja bako kyoyiga yeebaziza bakyala bano olw'okujjumbira enkola ya CBS Pewosa n'asaba bannabuddu okwongera okweyunga ku nkola eno. Kasujja bako kyoyiga wabula bana bafalaasidde beewala okutabiikiriza ebyobufuzi mu nteekateeka ezibakulaakulanya. Kubiriza abantu bonna tife ekibiina kyaffe tekyawula oli wa ddiini ki oli wa ggwanga ki oli musamize oli mukatuliki oli musiraamu jangu oyingire kubanga obwavu bwe buluma tebwawula bano babali. N'ekirala oluusi abantu balina enkola z'ebibiina ebingi bye babaddemu amu baagala oziyingiza mu nkola ezimu nze mbadde ndowooza bw'otegeera ekibiina nti ndi mu kyankola kya ya CBS ekyo kyoba onywererako bwona osanga enkola y'ekibiina ekirala naye omugende mu bikanyeko era mu bikole ki ffe tulina gwe tuvuganya naye wabula tukola mulimu gwa Ssaabasajja kubanga kino ekiragiro kya Kabaka. Omubaka mu Parliament akiikirira Mawogola South Namugagoreti asabye abakulembeze b'ekitundu ekyo okukomya enjawukana z'ebyobufuzi ezaaliwo mu kulonda okuwedde basobole okusitula Mawogola yeegombesa buli munnansi. Namugagoreti binabyogeredde Matete Town Council bw'abadde awaayo ensigo za kasolyo w'embala ttani nnya eri abantu ba Mawogola South ng'omu ku kaweefube w'okugoba obwavu nga bayita mu by'obulimi. Omulimu ogw'okugabira abantu bano kasooli gukulembeddwamu olukiiko lwa bannaddiini olwalondebwa gye buvuddeko n'abakulembeze b'eggombolola ezikola Mawogola South era Namugagoreti yasinzidde wano n'agamba nti ekigendererwa kye kyakuweereza bannamawogola nga tayawudde mu bantu n'asaba abakulembeze abalala balabire ku njawukana beerabire enjawukana z'ebyobufuzi batwale ekitundu kyabwe mu maaso. Eyali eyo ng'ayina gwe yali ayagala n'atayitamu nsaba bategeeza nti olulimi olusogola n'oluyiisa zaawukana. Kakati tuli mu lulimi lwa buweereza. Nsaba muwala n'oyo yenna yenna aleeta biri ebyali mu lulimi lwa Kalunga aluleeta mu buweereza. Oyo mulabe wamwe namba emu. Tewali kitundu kiyinza genda maaso nga ssaawa eno mukyatunyumiza nali mpagira gundi kati we bw'aba taliiwo ogenda kukola otya. Njagala mutegeere nti woba oli Matete Town Council mmeeya weyo mmeeya ye mmande gwe wali oyagala teyayitamu mulinde ekisanja ekirala ekiddako. Wano nga tutandika emyaka etaano twakatandikako emyezi ebiri gw'oli awo emyaka etaano mingi bakadde bange saagala tuwaale. Covid wali sagala wegateko pressure sagala lwale byotategeere kubanga olowooza bitagenda kutwala maaso. Emyaka etaano gya buweereza wabanga Namugaye mpaka Parliament ofisi ya feno mugikozese bulungi okulaba ng'ogifuna mu myaka egi. Abakulembeze bannanga abali wano tuwe abakulembeze abalondebwa ebitiibwa ate n'abakulembeze nsaba muwe abatulonda ki ekitiibwa. Ssentebe w'eggombolola ye Mitete Ssenyonga Baker Byayi asabye abo ebyokwerinda n'abalala baweereddwa ensigo zino okuzisimba mu bwangu ddala bazirabirire era bave mu bwavu. Tusaba abantu ba Ssaabasajja Kabaka abaweereddwa kasooli ono obutamuteekaawo na kumufula wa kusiika si mmere yakuba buwunga kasooli wa kusimba wa kusiga kwaza mmere oba okuteeka mu byagi byaffe tusobole okuba nga mu biseera ebiddako mu byagi byaffe mbaamu emmere. Tufunidde kasooli ono twali tumaze okufuna enkuba tuloza nti oluvaano tusibira mu nnimiro so ebyalo byonna ebikolwa Mawogola South bimaze okufuna kasooli waabyo. Abakulira ebibiina by'emyoga abalabuddwa ku kwongeza magoba ku nsimbi ze basaba abeegasi. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu katuwa ebisingawo. Abakulira enteekateeka z'emyoga mu disitulikiti y'e Mubende ne Kassanda balabuddwa okukomya mbagirawo okuduumuula ssente ez'amagoba ze basaba abeewozi mu bibiina bino.
okulabula kuno kukoleddwa omukwanaganya w'ebibiina eby'emyoga mu disitulikiti zino ey'e Kassanda ne Mubende. Bisasa Abdul bw'ategeezezza nti basanze ebimu ku bibiina mu kitundu kino nga byaduumuula ensimbi ez'amagoba ze bisaba bammemba. Bisaso annyonnyodde nti kikyamu ddala okususa amagoba ag'obutundutundu 8 ku buli 10 gavumenti ge yassaawo, nti era bagenze okwetalaga ebibiina eby'enjawulo okwetoloola disitulikiti zino ey'e Mubende ne Kassanda, nga bangi ku bo ababikulembera baaduumula ensimbi ne bazituusa ku bitundutundu 15 ku buli 10 ekintu ky'agambye tekiri mu mateeka. Agasseeko nti senga ensimbi zino ziduumulwa mu ngeri eno kyakulemesa abantu bangi okwewalanga ensimbi okuva mu nteekateeka eno ey'emyoga okusobola okulaba nga bejja mu bwavu, so nga yateekebwawo nga yakuyamba abantu abakyali abaavu okulaba nga nabo batumbula ebyenfuna byabwe. Zino sako si za gavumenti n'omulundi no ffe tujja kukola rolozi zaffe nga we tuli wano kati kubategeeza biki birina kukolebwa naye kubagayidinga naye ebyenkola byonna biri mu mikono gyabwe. So njagala kubategeeza nti percentage y'emyoga eri ku 8%. Olukiiko lwa baminisita abasinga okuba abakugu mu ggwanga lino lwe lwatuula nga lubaze okwekenneenya ebintu bingi ne luteeka ku 8, ne tugamba singa sako egambe ewolera ku 12 kubanga na association naye ina activities zayo wansi, oba oliawo kano ka percentage akayita mu 8 kayinza kuba kaki ka association etambuza mirimu, naye tewali muntu akkirizibwa kusukka 12%. Wano wasinzidde n'abalabula obutaddayo kuduumuula nsimbi okuva ku butundutundu 8 gavumenti bwe yateekawo okusaamu ensimbi endala, ndi kubanga n'abakwatibwa yenna bwa n'abatwaliddwa mu mbuga ez'amateeka waakuvunaanibwa nti kubanga ajja kuba akikoze ye ng'omuntu. Sebuufu baana ba Kintu, CBS FM e Mubende. Abaka ba parliament bewunyiza engeri emyo ensimbi ebukadde 3 gye zaweebwamu ebibiina by'emyoga 11 mu Kassangati Town Council mu disitulikiti ya Wakiso. Bino byeyimu ku bizuuliddwa abaka ba parliament okuli owa Kyaddondo East Muwadankunyingi n'omubaka omukyalo wa disitulikiti ya Wakiso Betty Ethel Naluyima bwe basisinkanye Town Clerk w'e Kassangati Lutalo Umaru mu kulondoola enteekateeka y'emyoga. Ombaka Muwadankunyingi ategeezezza nti ekyewuunyisa ku bibiina bino ebyafuna ensimbi ezo ku byonna tekuli kiwandiise mu mateeka. Kumi n'emu be bayamba naye ogenda okuba be bayamba emu ya baveterani tetuikuba tawunika kubuuza baveterani baluwa wano okujjawo nga wawandiisiza RDC yennyini nga yeyise veterani ne baveterani aboogerwako eri tebaliiyo naye nga bakozeyo saaka ya veterani ne baleka abatakisi ne baleka ababooda ne baleka abasaaruuni bwetukubiddeko wasaaruuni tumukubiddeko agamba yatunda mu katale kati akatale ne saaruuni byawukana ogenda okwesanga nti byakolebwa nakigendererwa ekyokulekayo abantu baffe bayiseewo buyisa ssente tewali saako zaakole byambye okukola saako entufu ate ziri mu bammemba nga batuuze era abantu abakolera mu Kyaddondo mu Kassanga Town Council ssente zino zaallocating b'ebibiina ebyo n'ebina ebimu ebyateekebwayo nga tebinawo kuwandiisibwa biwandiisibwe tulabe baani ababirimu naye ssente saawa eno singa zifuluma toyinawo wogera zibanja kibiina kitaliiwo. Muwadankunyingi agambye nti enteekateeka eno erina okuddamu okwetegerezebwa n'okulaga ensaasaanya y'ensimbi ezo. Ye Town Clerk wa Kassanga Town Council Lutalo Umaru ategeezezza nti ebyokuwandiisa ebibiina ebyaweebwa ensimbi talina kyamanyiiko n'akatono kubanga enteekateeka y'okuwandiisa ebibiina by'emyoga ekolebwa kitongole ekya Microfinance Support Center. These are the gaps now. If the town clerk is not part of the verification process, then I have to be there. That's a recommendation probably I can give. For me to be clear, fully in charge and control. Much as I'm an accounting officer, this money is not coming direct to my accounts. Even I cannot account for them. It's not money, it's not me who disperses the money. I just monitor as you also monitor and supervise, and then we address the challenges. That is it. Bana fenecho gema uliro kuva mbitundu bya Buganda sigala nafe ku CBS FM eyo bujjajja tunadinganida